Amyuko omwogezi wa gavumenti mu ggwanga Kano Shaban Bantariza ategeezezza nga gavumenti bw'etagenda kufulumya nsimbi zonna kudduukira banka ya Crane Bank eyatwalibwa banka ya Uganda sabbiiti ewedde olw'okugwebwako ssente z'okuddukanya emirimu gyayo. Okusinziira ku Kano Shaban, gavumenti erina ssente zitudde zitalina byakukola nti buli banka enaagwanga egiteekamu ssente kubanga n'embalira y'eggwanga teyateekawo ssente za kukola bigwa bitalaze ng'ebyo. Banka ya Uganda ne yeesiga n'emanyi. Singa basobola okutandikira ku bye ebisangiddwamu kapita esangiddwamu ne baddukanya banka neeyimuka nedda ku mutindo gwayo gwe yaliko kati sente kiba kizibu ki buli omu teekamu sente ye sente gavumenti erina sente eziryawo nti buli anaagwa eneemuwa sente buli anaagwa emuwe sente gyetwetaga okukola waliwo mu bajeti wawulira mutu waliwo sente ez'okukoleza za banka ezigudde. Kino kiddiridde w'olekosa abadde atandise okuyitingana ku mikutu gy'empuliziganya egy'enjawulo nti gavumenti eyagala kudduukira banka y'ebyobusuubuzi ya Crane Bank okugiggya mu bunnya kyetakolerangako banka ndala yonna ku ezo ezizze zigwa. Ekizibu ky'abannayuganda kiri nti buli munnayuganda ennaku zino olw'obuwedde ebeeringi buli omu yeefuula kafulu yeefuula purofesa ku buli kimu kakati abagamba nti gavumenti yalibadde eteekamu sente mu Crane Bank basinziira ku ki okuwa amagezi ako bakoze okunoonyereza ki ekibalaga nti ekizibu kya Crane Bank kibadde ssente so si management. Kano Shaban agamba tebayinza kumala gateeka nsimbi za mwi wa musolo mu banka ya Crane Bank nga tebasoose kunoonyereza ki ekyagiviirako okugwa kubanga we yasobolera okuzimba amatabi agasukka mwana okwetooloola eggwanga teyinza kugamba nti ssente ezigiddukanya zaagigwako. Crane Bank yagenda okuzimba amatabi anamusanvu mu ggwanga lyonna teyalina ssente zaali ssente nyingi nnyo. Crane Bank zinaenda makawuti nga yeesinza ndala endala zonna okukola obulungi especially customer care kati egenza okuddirira neddirira emabega neekulebera paka Bank of Uganda neegyeddiza olooza ki ekibaddewo olooza ekizibu ssente oba abakozesa ssente ezo. Kano Shaban akinoganyiza nti okugwa kwa Crane Bank tekulinawe kukosereza byanfuna bya ggwanga era nga tewali nsonga lwaki baba bagiteekamu ssente z'omuwi w'omusolo kubanga ya bwannannyini nga ne nannyini yo yagitandikawo ng'akimanyi bulungi nti mulimu okufiirwa. Ebyenfuna by'eggwanga biri bulungi okujja kwabo abatamanyi okubiddukanya bulungi ku mitendera gyabyo. So tewabulamu obuntu ng'obwo okola bizinesi olwaleero ate enkya nebitatambula bulungi amagoba ne gaddirira kubanga waliwo ebibaddewo. Banka ya Crane Bank yatandika mu Uganda nga 21 Agusto 1995 n'ekigendererwa eky'okubeera banka ey'obwannannyini esinga obunene mu Uganda. Mu Desemba 2015 Crane Bank yalina ebintu ebikalu ebibalirwa okusukka mu buse obubiri. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joeria ne Eka Ronald amalindirire. This is Kingdom TV.